Yes, Fadi TV jinkwanjiriza akadde kano. Nina kusaba subscribinga atompele video no kalaiki. Lwasa Emmanuel Akyali Maziga. Bannayuganda banyo bamutabukidde. Abayimbi abenjawo bamutabukidde. Kwosani bannakatemba abenjawo bamutabukidde. Abasinga bamulangidde ebisirani. Abasinga bagambye nti Lwasa Tonaba gakyali mabaga. Bino bikyali. Kino kikyali kituuza Lwasa baamubye obukadde 35 wabundaba Lwasa Emmanuel mpaka nakati tayiga ekisooke abantu abasinga kibasinze okugamba Lwasa Emmanuel asuse nnyo okulonda abakazi ab'ekkubo ate asunze ayagala nnyo okutambulira mu misege mu bakazi bano ba misege kati omwana mwala olwo Vanessa bannayuganda bangi basebbu ab'enjawulo bangi nnyo bamuwagidde kye yakoze. Bamwagidde abantu bangi nnyo ba social media indoors okwetoola internet yonna yonna bonna abasinga bawagidde Vanessa. Bawagidde Vanessa Lwasa bamuko oba kyekisima naye nga Lwasa naye asusa nnyo ebiseera ebisinga. Lwasa asuse nnyo okulonda abakazi abatategerekeka. Alekawo abakazi abategerekeka n'alonda abakazi abatategerekeka. Lwasa Emmanuel newankubadde awaayiza Nabatanzi nti yamubba naye Nabatanzi teyabba Lwasa. Lwasa Nabatanzi teyamubbako alimba. Nabatanzi tabbangako Lwasa Emmanuel. Nze nga nze kwe ngamba simanyi gwe ndowoozayo kiki ky'olina. Kubanga Lwasa Emmanuel omukazi gwe yali afunye omukazi ategereka ye Nabatanzi. Obakazi bonna bye yakafuna. Nabatanzi ye mukazi gwe yakafuna. Mpozi kone owe Masaka simanyi mbeeraze. Owe Masaka simanyi mbeeraze. Niwankwade ni Nabatanzi simanyi mbeeraze. Sikuwa sinze ndamukuza. Si muganda we. Sigamba nti mumanyi nnyo ekigenze wala Nabatanzi. Nenga Nabatanzi ofundako. Omanyi omuntu eyakuzibwa obulungi. Omulabira ku neesa. Nabatanzi tutuwa musa nganga yamba debu kundisho. Nabatanzi yamba li nyamba li decent. Nabatanzi yamba li nyamba li decent. Nabatanzi talimu mivuyo. Nungu wadi bageza kwa musiba siba kama uli ya gamu. Nebise singa gaba mafu wa gamu. Nunga Lwasa Emmanuel. Bia gamba Nabatanzi tia muba. Zinganzi ndaba sili tofu. Nabatanzi tabanga kwa Lwasa Emmanuel. Lwasa Emmanuel. Abakazi bonna abaziba muba. Kwaitu bitegira Nabatanzi wabaya muba washi twa bitegira washi yabije oluvanyuma esawe no balaganti mwana mwala Vanessa yamubye obukadde 35 obukadde 35 yawenyuse napo ono Lwasa asuse nnyo okulonda ekkubo kwosana okulonda abakazi abatategerekeka okuva lwe yava ewa mukazi we e Masaka n'ajja ava ne ku Nabatanzi buli mukazi gwafuna yasooka wa enju oyo n'agenda. Buli mukazi gwafuna akakana mwayiriza okuba omwenzi ati nekira talina mpisa. Talina mpisa Lwasa Emmanuel. Talina mpisa olw'ensonga nti alina ssente ze kyava aba nga talina njogera nnungi mu kamwa. Lwasa bantu bannyo bamwataakizi nga bagamba nedda Lwasa osuse nnyo. Bawagidde enju bagambye enju kyakoze kirungi bashomerye looza abasinga kwosa ne ba TV presenters. Bawagidde enju kwekyo kye yakoze. Lwasa ali mukatu ono asuubiza okutwala famiri ya Angel mu famiri ya mwana mwala Vanessa si Angel kuba Angel baya u Canada. Angel ye ali tali sawa zito kati abadde yafunye Vanessa naye Vanessa gubadde mugunywa ekisooka Vanessa yaliko omukyala wa John Black ne bakakana nga tebigenze bulungi ne baawukana kyokka Lwasa Emmanuel gwe yagenzeeko kyokka ate nga Vanessa mukazi mwenzi oli awedde emirimu n'obwenzi bumufuumukako. Bumufuumukako kugamba Lwasa yakakanye atatomedde guni mwana mwala Vanessa n'alyoka mukuba eri enzibu yamukubezi Atwick weziba goal yamukubendoza goal nga 10 kumukumu sente nyinyi ziyamubye Lwasa nimukwanda agezaako okwegumya yasose ne yegumya niye tisawa zinagamba agenda batwala mu kkooti si byangu naye nga musabisukabinga bagita Fadi TV Lwasa ali Maziga.